I, Sarah Kanyike, being appointed a minister of Uganda, swear in the name of the Almighty Allah. Ekyo kyekirayiro ekikakasizza nti kati Sarah Kanyike mu butongole ye minisita omubeezi ow'abakadde n'abaliko obulemu mu Uganda. Okulayira kwe kubadde mu maka g'obukulembeze Ntebe nga ne mwami Yoweri Museveni Kamulonda waali okutwakunkumula. Ono asanyukidde nnyo ekikolwa kya Kanyike eky'okutuukiriza ekimu ku biruubirirwa bya NRM. Mwami Museveni ky'agamba nti kyakugatta bantu. The wish of the NRM is to bring all the serious elements together around a program of unity within Uganda, unity within Africa, so that we can solve our problems. So I'm therefore very happy to see that Sarah has responded to our strategy. Museveni asaasidde nnyo Loodi Meeya olw'okufiirwa omuntu omulungi bw'atyo ng'ate amubbye mu kibiina kye gye yasookera ekya DP. Secondly, I want to express my sympathy to my son Lukwago. This is because Lukwago almost got a heart attack. I'm very sorry for him. You know Lukwago, the other boy. Museveni ategezeezza nti enfunda ze yali asisinkanye Kanyike yasanyukira nnyo enkola ye naye ng'ekimuluma ono yali akolera mu kifo kikyamu. My daughter here Kanyike was in something called DP for a long time. And I was hearing about her. And I even met her in Makindye. Very good person, very decent. But at the wrong address. Omukulu era asabye ne bannabyabufuzi abakyali eyo nga basuuta oludda oluvuganya okwanguwako beegatte ku NRM bwe babanga ddala ebigendererwa byabwe kuweereza abantu. I would really like to advise all the decent politicians, the ones who think they have a burden for their people, to rally around the NRM. This NRM is a unique chance for the people of Uganda. This is because the politics of Uganda had failed. Ebigambo bya Elias Lukwago nga Kanyike alangiriddwa nti awuusa ogufo tebiryerabirwa kubanga yategeezanga n'otulo bwe twamulema. Twala omukisa guno kwereza obubaka eri General Kaguta Museveni. Ate ku mulundi guno yajooze n'ayitawo. Yagala babuulira n'ekyamazima. Otulo twabadde tuganye Naalongo nannemerako weebake.